Enguudo ng'olwe naggulu oluyita okumpi n'ekitebe kya poliisi lwe lumu ku ezo ezekokkolwa abatambuze kababe baabidduka oba baabigere. Kino kivudde ku binnya ebingi ebirimu. NTV ezze kulaga enguudo endala ng'olwa 7th Street mu Industrial Area nga nalwo abalukozesa bakukuluma. Mu kiseera kino ng'enkuba etonnye ate embeera eyitiridde ng'aliwo n'emmotoka ezizze zifuna obubenje. Wabula emirundi mingi ekitongole ki KCCA kizze kikuba enguudo zino ebiraka wabula wayita akaseera katono ebinnya ne bikomawo. Ezimu nkadde nnyo ne w'ozirabirira kiringa bw'onootunga ekidapa ekiraka ku lugoye ate n'oddamu wegamba olugoye nalwo lutandika okuyulika obuyulisi. Enguudo zino zaagala kuddibwamu ddala. Kisaka agamba nti waliwo abantu abazze bazimba mu ntobazi nga be basinze okuvaako obuzibu kubanga amazzi gasigala ganjaala mu nguudo. You find cavaders and organic food thrown into the drainages which blocks the drainages completely. Tukitegedde nti ekitongole ki KCCA tekirina ssente zimala kukola ku nguudo zino ate nga ne kampuni ezaweebwa emirimu tezinasasulwa kumalayo. Weewaawo gavumenti ekoze emirimu mingi egy'enguudo mu ggwanga lyonna. Fe Kampala twekubirira enduulu nti batwongere ku ssente ezikola enguudo Kampala tusobole okutuuka ku mutindo ogwa smart city gwe twogerako gubiirirewo ddala nga gutandikira ku nguudo zino. Kisaka atubulidde nti ekitongole kyetaaga obuwumbi 10 buli mwaka okusobola okukola ku nguudo zino wabula mu kiseera kino bafunako obuwumbi 3 bwokka. Wabula Kisaka agamba nti waliwo ssente ezigenda okuva mu African Development Bank eziri omubuwumbi 10 nga zigenda kweyambisibwa okukola kilomita 7 mu divizoni zonna 5 ezikola Kampala. Nga zino z'enguudo ezigenda okukolebwa Wamala Road, Luwafu Road, Mutesa 1 Road, Kabega Road, Kayemba Road, Suna Road, Suna 2 Road, Kabalagala Junction, Nsambia Handlon, Portbell Road nga Luwanvu ddala wa kilomita nga 7 ne Old Petrol Portbell Road and Spring Road olwe kilomita 3 n'ekitundu. Zigenda kubeerako walkways ate ngezisinga kati kuliko walkways. Zigenda kubeerako amataala, zigenda kubeerako ne drainages. Contract z'enguudo zino zaagabibwa gye buvuddeko era ng'okola enguudo zino kwa kutandika mwezi gw'okubiri omwaka ogujja.